Yes, bandiza akadde kano mwasibye mutya muli mutya ngenda kubasaba mu subscribing ate munyigene kadi Kitalo wa Eddy Kenzo munanga Afudde mu Ntiisa era ngo nabadde nga blaza Blondo Abe abamu kwabo amamemba aromatic yomu kwaba confirmize okufa ko mwami ono ajukira Blondo Abe yaliko ko mu big talent wa Eddy Kenzo kyovola wa mukwano nyo Eddy Kenzo kubanga eri abasinga bebuusa nti ate Blondo Abe akwataganira wani Eddy Kenzo yaliko ko mu big talent ndoza jasookera n'alyoka ajja mu aromatic entertainment Bagita Fari TV ninga bambe kitalanye kya blaza wa Eddy Samusuza Eddy Kenzo eranga amawulire ga Ntiisa eranga munange agakafuluma galaga nti nno bagamba nti bya Ntiisa amawulire g'okufa okwa musajja mukamanyikidwa nga Blankataya mu big talent era nti nno munange ono abadde nga owa Luganda eri Eddy Kenzo era nga kitaga nti bano bakola ki basharinga ebintu ebyenjawulo mu bulamu bwabwe ebibatuuseeko mu nsi y'okutoba mu nsi muno okutoba n'okutunka n'okubanga balinako ebibatuuse akadde kano era nga bagamba nti wumula mirembe owooluganda blaza era nga omwoyo gwe Mukama Katonda gulamuze kisa bubaka bwa Eddy Kenzo Blondo Abe yagamba nti afunye amawulire ag'ennaku olw'okufa kw'omuntu waabwe big talent Blankataya era ng'ono agamba nti ono abadde nga mukwano gwe abadde yasooka mu kubeera mukwano gwe nga yafuuka muganda we era nga ebingi nnyo byabadde basharinga adventures nnyingi zabadde basharinga ne musajja mukono Blankataya era ng'ono agamba nti no munnange obulamu bwo ekyamazima tebuteebereka buli unpredictable obulamu nabagamba nti wano ku nsi ekyamazima topredictinga ebintu bingi nomanya ti nokijja kuba bwekiti nokijja kukola bwekiti naye tosobola kupredictinga lunaku lwogenda kufa tosobola kulupredictinga kuba ebisa ebisinga eri oluusi newabeera omuntu nga mulwadde nga muyi nga yenna aweddeyo ne bagamba oyo awedde abantu ne bagamba oyo afudde n'amutuulako ne bagamba oyo afudde ate naawola ki aye naawona nosanga oli nga mulamu tteke n'akutuka oba n'aseera katono n'agwa n'afa kati nga ebifaananyi byakavijjo ke nabyako omukyala yafiiridde mu nnyumba n'omwana we babasanze bafiiridde omwo basiiri yabaviiddeko kubanga baziira mu nnyumba tewali amanyi okubayita okufa kuli unpredictable si kwangu kukuteebereza nti omuntu agenda kufa bwotyo n'agenda kufa leero oli agenda kufa nkya oba nze ngenda kufa leero oba gwe ogenda kufa oba oli agenda kufa leero oba oli agenda kufa nkya tosobola kumanya naye nga ate ffena toli bakufa naye nga kitalanya kya Blankataya bamu ku abaana abasookawo mu big talent bamu ku abaana abasookerawo ddala manyi big talent eno evudde wala eya Eddy Kenzo evudde wala nga bw'okiwulira bano Blondo Abe mwe basookera babeera nga bano ba Blankataya abanene ba Eddy Samusuza aba ne bayanga mulo ndowooza neyanga mulo yalikoko mu big talent evudde wala big talent naye nga bantu bwate Blankataya bwate bweyafudde okufa kwa Blankataya ekyamazima ki ekyamusse ntuuza abaddemu n'ebirwadde Blankataya ono abadde mugonvugonvu ebbanga eriyise emabegako naye nga sinaba kumanya ekirwadde ki kibadde kikola ki kibadde kimuluma sinaba kumanya ekirwadde kyakole ki kibadde kimuluma ekyamuviireko kubanga Blankataya afa era nga Blondo Abe agamba nti rest in peace my friend, may your soul find eternal peace and comfort. You will be deeply missed but your legacy remains. Eddy Kenzo, you have lost a diehard indeed. Blankataya abadde nga kwegamba diehard amu ku basajja abadde bayirawo big talent omubiri nokubaana basinga bagamba nti big talent nti yasaanawo nti ya big talent nti tekyaliwo big talent lw'ensonga nti tekyalina bayimbi bafulumya music bamuntu ba Blankataya
baaliwo ebiseera ndowooza Eddy Kenzo yabeerangawo ebiseera ebyo nga ndowooza bw'abeera afulumya music oba videos bantu ba Blankataya bamu ku abakola ki ababeeramu nga bafyuchalingira mu videos ennyimba za Edilisa Musuuza era abasinga bagamba nti big talent yagwa abasinga bagamba nti big talent yagwa olw'ensonga tekyalina abayimbi bonna beekola ki beefulumya tekyalina mbu omuyimbi yonna gwefulumya ekyamazima nange ndudde okulaba omuyimbi yenna afuluma ng'aba mu big talent ebina bingi ebyaliwo ebina byonna kati ng'essaawa tebikyafulumya bayimbi nga tebikyafulumizaako ddala bayimbi wesaawa ndowooza abayimbi bonna kati baafuuka kugamba bayimba ssekinnoomu ebibiina bwe babyesamba naye ebibiina byo si byangu bikola ki bikwasaganya si byangu simannyo weeno togenda kusanga kyangu kikwanguyire nedda bitawaanyamukko ndowooza kyobola abazimbi abasinga bakola ki baabyesonyiwa ebibiina ebyo simanyanga guruupu simanyanga biki baabyesonyiwa naye nga munnange ekitawanye ekya Blankataya bamu ku abo ndowooza yalikoko ne mukayimba ka Stamina Blankataya ndowooza yalimuko kubanga weetegereza Blankataya bamu ku abo ndowooza bafeaturingira nga mu video za Eddy Kenzo ez'ennyimba eziddakoko si za kaakati wabula eziddakoko eziddakoko naye nga bambi ekitalo nnyo ekya Blankataya abadde nga bulaza Edilisa Musuuza Eddy Kenzo abadde ayagala Blankataya abadde tamuva ku kido abadde tamuva ku lusigiri baaba abadde tamuva ku kido ate ne Blankataya abadde ayagala nnyo Eddy Kenzo kubanga weetegereza ungi big talent tekyali y'amaanyi ng'edda era alika yakola ki yasaanawo naye Blankataya abadde ekyamazima ye akyaliwo bantu bangi abasinga baagenda ddala naye abadde akyabeerangawo ku kido kya Edilisa Musuuza kitalo nnyo ekya Blankataya bya Ntiisa bya nnaku saidi ya Edilisa Musuuza Bulondo abe awa aromatic bamu ku abasookawo mu big talent bamu ku abagisookamu kitalo nnyo bambi ekya Blankataya